okuva ku lw'okutaano lwa wiiki ewedde olunaku lumu ng'akaluka bonna kaakaggwa abebyokwerinda omuli amagye ne poliisi baagumba okwetoolola amaka g'omubaka Robert Kyagulanyi nga n'okutuusa Katelemuntu yalazeemu kukkirizibwa kugendayo kabeereffe bannamawulire n'olwaleero bwe gubadde ng'era bwe tuwubyeyo olubu lw'ebigere batukomezza ku muggalo mu balala abalemeseddwa mwe mubadde bannamateeka be okuli Benjamin Katana, George Musi ne Anthony Wameri. Bano bagamba nga poliisi bwe bategeezezza nga Bobi Wine bw'atakkirizibwa kulaba muntu yenna kabeere bo bannamateeka. So in other words, for us lawyers, we don't deal with the PRO, we deal with the commander in charge. Yes, the commander has a spokesperson, who is the mouthpiece of the Uganda police. So instructions are that he's not meeting lawyers? He's not supposed to meet anyone? Yes. Kati bannamateeka bagamba bagenda mu kkooti enkulu kubanga ekikolwa ky'abeebyokwerinda kimenya mateeka naddala mu kiseera kino ng'omuntu waabwe takkiriziganya na byavudde mu kalulu so ng'abeera n'ennaku abiri zokka okujulira kuba ekifo ekisooka amaka ge private property si kifo kya poliisi si kifo kirangiriddwa nti kirina okusibibwamu abantu ekyo kumenya mateeka era kijjawo eddembere nga munnayuganda naye ate nnyo ng'omuntu eyeetabye mu kalulu eyandyagadde oboolyawo okulaba nga yeeteekateekera oku challenginga oba okusebe byalangiriddwa akakiko ebyokulonda n'olwekyo ffe nga bannamateeka ekyeddako kyakulaba nga tukola kyonna ekiweebwa mumateeka tugenda kugezaako okunoonya eddembe lye nga tukozesa amakubo gokka ge tumanyi ag'amateeka nga tugezaako okugenda mu kkooti okulaba nga n'ebiino byennyininnyini ebyokumusibira mu maka ge n'okugaana nabyo nga bimenyebwawo era kye tugenda okukola ekyo wano maka ga Honorable Kyagulanyi lino si kkomera gavumenti ya mwami tivuhabula webegamba nti Honorable Kyagulanyi ayina emisango gye yazizza bamutwale mu kkooti bamutwale mu kkomera eritegeerekeka nti kati lino kkomera kano makaage bano bagamba nti embeera bw'enyinyiitira n'ekigendererwa eky'okumulemesa okujulira basobola okukozesa akawayira akalamusa mateeka ne bawaaba ennaku abiri ne bwe zinaaba ziweddeko nti singa ennaku abiri ziggwako era tujja kusigala tugenda mu Supreme Court ng'okusookera ddala tubasaba nti ebbanga ery'okusomolezaamu challenging the presidential election wadde lyayitako ono presidential candidate teyalina busobozi olw'ensonga nti yali teyalina balooya ng'ate tayinza kutuukibwako kyokka Patrick Onyango ng'ono ye mwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano agamba bannamateeka n'abantu abalala ab'enkizo bakkirizibwa okugenda ne beegeeyamu ne Kyagulanyi kyokka nga bwe baagendedde olwaleero wabaddewo ensonga ebyokwerinda gye babadde bakyakwasaganya bo bazze nga tuli muteekateeka okukyusa n'okweterezaamuko kati kusooka ne bagamba nti mu kiseera kino temusobola kugenda okumulaba nga ffe tukyagenda maaso n'okukola ki okukola omulimu gwaffe naye balina eddembe kati kubanga tumaze okukola enkyukakyuka eyo n'okutereza ekifo n'okutereza obwekwerinda ebintu bw'okwerinda mu kifo ekyo kati tewali obuzibu balina eddembe okugendayo okumulaba mu ngeri y'emu abakuumaddembe era basibye basazeeko ofiisi za NUP e Kamwokya nga tebakkiriza muntu n'omu wadde bannakibiina okuyingira Tusanze polisi nga tusiriza. Of course, no one wa yakoze munda, simanyi wa yafulume wa yakoze bitali, tuwali munda amanyi kitufu. Aba polisi na aba amaje, ne balemesa abakozi b'ekitebe abatera ogenda okukola buli kumakya. Bagendayo okwasaganya emirimu egy'enjawulo. Tewali kye boogera, tewali kye bagamba. Emberi n'etandise n'okusanyalaza emirimu gy'abantu abanoonya ekikumi abakolera mu kifo kino. Kyokka poliisi egamba ekyabagazizaawo ekitebe kino bwe bubaka bwe baafunye tekibadde kigenda kukozesebwa ng'enkambi y'obwegugongo obuwakanya ebyavudde mu kalulu akaalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda kubanga twafunye nti waliwo pulaani gye bakola nti ey'okukyankalanya kibuga mu ngeri ey'okwekalakasa nga badde bakozesa offices eno nga ekifo ky'okupulaaninga ebintu ng'ebyo we tuviriddeyo okukola eggulire nga bakuumaddembe bakyagumbye mu kitundu kino John Cliff Wamala NTV ya Kaongezi.